Alright, balamusiza banyabani basebo kansubire muri bulungi bino mujyasinzidde okuwuliriza awo lunaku lwa Sunday essaawa ziri 9:35 wano wentudde enkya lunaku lwa bbalaza tugenda kuddayo kukalaba emirimu gyaffe abakyali masinzizo mwenna mbalamusiza wepona abakyasinza mbalamusiza abali malya g'ekyemisana mbalamusiza abakyakitokosa mbalamusiza wepona abakimaliriza nti nammwe mwebale kikwasaganya Gabo Resand ntiro kuyitawo ku kibanja kyange ne mbake mboze tunyumya so ntuuse lero tugenda kukola programs zigenda kubeera strictly bidi mbale mwina program gye mumanja ya ono Pastor Budingo nzize nayo atuka ya sharinga ngenda kukola programs bidi grand final ya Bujingo yegendo sokawo then ngenda kukola ne ya security alerts gye ngenda okusembyayo ne kanjara soka kola ne ya Pastor Budingo malo mwambula mu blouse ategere kuba namugamba nzija ku Friday lwakuba ku Friday nayo byenkwasaganya sasobola kujja so buli muntu ali eyo tegeeza munno nti nzize ne grand live ya Pastor Bujingo esembayo tumutage nda akole ebibye so mbalamusiza muna bakatuuka atuuka ya sharinga tugenda kukola ku Pastor Bujingo video esembayo nzenganzo omuntu jengendo mukola ke esembayo so jenjagalo kolo lwalero so atuuka gwe aba sharinga volume badde ki volume badde kisoko mu mbulira volume likiriya oba terikiriya nzire mundi fresh ngese mu nkome onjala musoke mu mbulira volume kweri oba nodda volume likiriya oba no baba manyi kwata mu ne yenyola kati njala kumanya volume likiriya oba mchana Prose Victor mbaramusiza muna kamera badde ki njala mungabe volume likiriya oba Okay. Jari ya nalo nga ngambi likira niko jo mugeza ngambi likira. Okay. Mbala musiza mwenda batuuliza kansubire muri bulungi. Ntuse ngabwe nabasubiza nti kulokutano munansonyo okusoka njja kusoko beto ndi kulokutano na ine byankwasaganya bingi sasa ola kujja kola video eno ngabwe nalingi basubiza kulokutano. Bera ne programs zinyize makola ki? Zemba nokola nero akuba sasa ola kola ki? Sasa ola kuba nti nziyo bawa program eyo. Kati ebisene bisinga tubagamba nti boba tuli mu nabya bufuzi we wale byobufuzi. Nti buli muntu ayina okukola omulimu gwa ayina okukola nga Bible bwe tugamba nti ebya Katonda ne bya Kaisari ebya Kaisari tulina obiwa Kaisari ne bya Katonda tubiwa Katonda kati bannaddiini abamu kye kibalimi okutegeera naye nga ate bano si bannaddiini beteekayo bwetesiri bannaddiini kumbe bo balina business ezaabwe zibaddukanya okusiruwaza bannayuganda so mu bantu bano ebintu bakola balowooza ffe bannayuganda tutegeera bulungi nnyo lwakuba nti ebiseera ebisinga tusirika so njala bategeeza olwaleero nti omwami ono yeekulira akabazi kugulu ffe twate tulina business naye twamugamba nti Bujingo twesonyiwe kubanga tetulina tabbu naawe naye olwokuba nti ye ebigambo ayina bingi ate alowooza mbakulembeze bonna abamadiini mu Uganda yasinga okutegeera si tteeka bw'oyinza okuba nga obuulira eddiini tosobola kusinga Yesu oba Katonda yatutonda okubuulira nti enjiri kati ye yeefuula nti asinga eddiini asinga ne Katonda we yatuuka n'okukwata ekitabo ekitukuvu ekya Bibuliya ekyawandiikibwa n'akyokya ye n'ateekawo ekikye naye njagala babuuza mu mbeera bwe kyanga mbeera mulaba mwali mulabyeko omuntu eyali yeewandikidde ekitabo nga kirimu enzikiriza ye nga si kya Katonda kati kinjera okubuuza Pastor Bujingo wayokya Bibuliya ya Katonda gwe oyinayo eyiyo gy'okkiririzaamu erimu ebigambo ebyo bitukuvu okusinga ku Bible zonna enkadde ezibaddewo ekitegeeza tewali Bible gye wali wandiikidde wayagala kukola lukujjukujju kubuzaabuza abantu bateeka mu katego kabalaga nti gwe otegeera nnyo Bible okusinga Katonda yennyini eyagyewandiikira era gwe osinga Bible n'okusinga Yesu Kristo oba abasiraamu gwe bayita Nabbi Isa okusinga okutegeera ye so mukulu twagala abantu tubajje mu kizikiza kino kye mbataddemu nga mulowooza tebategeera teri muntu ku nsi kuno yali akutte Bible n'agyokya tabangayo gwe mu byafaayo by'ensi yonna gwe wasooka okwokya Bibuliya ate nga Bibuliya yeemu yennyini gwe kennyini gy'okkiririzaamu kati wakwatira ekitabo ekitufu n'okyokya ng'oyagala okusika abawagizi bo eriyo bategeere nti gwe otegeera nnyo okusinga abasumba bala mu Uganda ne mu nsi yonna ekyo kikolwa kyali kya ffujjo lwakuba nti abantu tebakitegeera gwe mumala okusiruwaza abantu nemwoza nti abantu bategeera gwe wasiruwaza abantu okwokya Bible n'obasika eriyo ne babeera mu baga nti ono pastor yasinga olaba ayokya Bible nga nti Bible yagiwakanya muno bitategerekeka nze no mbasabira bannayuganda muzukuke Bible Bujingo yagisanga ku myaka gyalina yasangawo Bible talina kitabo kyali yeewandikidde nga yekyeddiini ebitabo byonna twabisangawo ne bajjajjaffe babisangawo so Pastor Bujingo weefuge okumanya oli musajja musiru nnyo ate totegeera
njala kutegeeza ekigambo kino kubanze byabera open roof ngenze maaso wagenda n'ogamba nti Kyagulanyi yagambye kuba wagamba nti waliwo omukulembeze omu asuubira okujja okwesimba okubukulembeze bwa Uganda yagambye mbu simanyi ayagala promoting ebibisiyaga mu Uganda. Pastor Bujingo oyina TV oyina radio oyina smartphone oyina bakusakira amawulire oyina bakusakira buli kimu njagala oddeyo ng'otuuzizza engalabyo wansi obuuze bannamawulire bo naawe okwate essimu yo ogende owulize interview ya Kyagulanyi bulungi ogivunule bulungi. Yakugamba nti buli muntu alina eddembe okukozesa eddembe lye Katonda lyamuwa ku nsi n'eddembe lyawandiikibwa mu constitution ya Uganda okweexercising rights. N'agamba nti abantu abo bwali bafuuse president wa Uganda buli omu alina eddembe ly'okukola kyayagala yakyogera openly. Naye n'akugamba nti abantu abo baba balina eddembe lyabwe ly'okukola bye baagala tabanyinaako buzibu era bantu nga ye. Naye nga gwe omuyigiriza wa Katonda eyeeyita omuyigiriza wa Katonda kyewandibadde okola kyandibadde ekintu kimu bwe kiti nti nga bw'okimanyi nti mwe muliwo okusumba ndiga ziba zibuze yensonga lwaki muteekawo church wala makerezi yaliwo emizikiti okuzza abantu engulu mu bikolwa baba bagenzemu ebikyamu yensonga lwaki akugamba nti yensonga lwaki yesaga nti nyaniriza nnyo abantu ababuze okusinga abo abantu bendi nabo kubanga abayagala kuzza bali abantu abali mu makuba makyamu bali kubayingire mu ggulu bulungi. Kati gwe bw'obanga tosobola kuyimirira ku mikono ku magulu gabiri n'ogamba no abantu bano abayina muze ABCD nze nganze Pastor Bujingo nsobola bayita n'enjogera nabo nembakyusa endowooza yaabwe kiba kitegeeza tokyali pastor n'owa pastor vuve mutu busobola. Ekisookera ddala gwe kennyini ovumirira bali b'ebisiyaga naye nga naawe kiri kuliko oyinza okuba nga naawe oli musiyazi okusinziira ku information gye ekyagaza oyinza okuba nga oli musiyazi. One bwe wagenda mu America njagala obulira ensi yonna erinnya Pentagon walijja ludda wali ogenda okutuuma kyakyo gy'ogenda okuzimba. Njagala obuulire abantu mu nsi yonna erinnya Pentagon walijja wali ogenda okuzimba mu kyakyo. Pentagon kiri mu America era abantu bw'owasinkana ne bakuwa ssente ne bakufandinga okufuula nti wayingira mu lulyo lw'Abaluminati be bakuwa erinnya olitumba kyakyo gye bayita Pentagon officially. So Pentagon ekigambo ekyo kyakuwula abasajja Abaluminati mu America ne bakuwa kyakyo ne bagituma Pentagon officially. So gwe nga tonnavuma bali abasiyaga tonnalumba Kyagulanyi kitegeere nti gwe kennyini oli Luminati ate Luminati ali more dangerous than these gay people oba lesbians people oba the lesbian community. So ekigambo Pentagon munjagala mukinoonyerezeeko omwami bwe yagenda mu America nasinkana abasajja bano Abaluminati ne bamuwa erinnya okutuuma kyaki ne bagituuma Pentagon. Njagala ombuulire mu kyaki zonna eziri mu Uganda kyaki ki etayina linnya nga lirireetedde mu Bayibuli okuggyako eyo gy'otuuma Pentagon. Kyenjagala ombuulire mu kyaki zonna eziri mu Uganda oli authenticatone olirako simanyi zonna kyaki zirina amanya galirireetedde mu Bayibuli okuggyako eyo eyitibwa Pentagon. Ate erinnya bamala ddikuwa nga bamaze okulikulutinga mu Baluminati mu America ne bagamba kyaki genda ogizimbe mu mannya ga Pentagon. So ekyo bw'onoovayo n'okibuulira ensi nti oli Luminati nga wajoyininga ne bakuwa naaga amanya then ojja kuddamu oyasamire ku bantu. You should stop there. Kati okumanya oli Luminati waliwo abantu batategeera. Gwe kennyini bwe wajja mu Uganda wajja abantu tebakumanyi n'otandika okukola emirimu gy'ompolampola naye ekisinga okunyiiza abantu banna Uganda bonna b'osiruwazizza emyaka gyonna baganye okutegera who the hell are you. Wano wasooka n'okweka bazadde bo nga tonnafuna nsimbi bw'amala ofuna ensimbi n'ojjayo bazadde bo abatuufu naye bazadde bo mu Uganda bajja kukola ki? Kati kambabuulire bazadde ba Bujingo kye bajja okukola mu Uganda ekisooka bazadde ba Bujingo omukyala n'omwami maana badde sibateeka mu nsonga zino kuba sibwetera okukola naye mbagamba buli alumba Bobi Wine nja kukulumba n'ennyoko mulumbiremu kubanga ekyo kyonkyogera officially sikina mbuzibu. Omwami Bujingo akozesa amalogo ge tuyita ebiteega okusiruwaza bannayuganda to the extent bamukkiririzaamu kusinziira n'okubajjamu obwongo bwabwe. Bujingo nzaalwa musajja nzaalwa oba yazaalibwa mu Uganda oba migrating I don't know naye nga musajja nzaalwa yamulirwano wali ku Rwanda era ne bazadde be gye bali n'amaka ga kitawe gye galimba muzaala naye nagenza okukola okunoonyereza kwe nga bwe abantu banga banoonyereza amawulire gange naye bwe nganonyeza ne gafuna nagenza okizuula ng'omwami ono waliwo ebiseera byabulamu n'agenda aba talina gy'alaze aba agenze kusamira nakuzzukuza mizimu gy'ewaabwe kuba nti atisaako bannayuganda ekivu ku maaso okuba nti abasiiga bbula ku maaso nga tebategeera. Omwami ono musamize mulungi naye tasamirira mu Uganda asamirira waabwe Rwanda
era bwe navira ku live nga mazo kola live ebbiri ngenda balaga nyumba ya kitaawe mbalage ne sabo kwe kuli n'ekiyungu ebiri mu lujja weewaabwe basamirira omwami oyo ebiseera bisinga bolanga business ze zitabuseemu atera okutumya kitaawe okuva e Rwanda najja n'emmindi n'atandika okufuwa omulagala ku buli business ze zonna waliwo neramuleta ku church ye n'afuwa emmindi before nga congregation tenatuula n'abanga basobola okuteeka omudagala mu bannayuganda okubasiruwaza okukola ki okubamalamu amagezi so omwami Bujingo please twagala weesonyiwe Kyagulanyi Ssentamu eno grand final gye ngenda okukuba naye njagala otegeere ng'okusiruwaza bannayuganda ng'obaloga okuva ku epaka ku Z obataddemu system z'abaluminati gwefulambu gwotegeera kati ngenda kukulabisa nkutegeeza ensi yonna nti oli musajja mulogo abeesinze ku ddogo atakkiriza mu Katonda naye nkulowooza mbu osinza Katonda naye nga tusinza Katonda ennyumba ya kitaawo njinayo bakuzaala essabo lyewammwe ndirina mu bifaananyi wano nabaani abasami kubanga kitaawo ye musamizi omukulu olumwajja ne mu Uganda lwakola independence what sima independence bikoze bite bakugobye Namboole n'obikyusa n'obiziba omwami oyo kitaawo n'ennyoko bajja niyo omulimu gwe bajja okukola gwali gwa kufuuwa mmindi okukyusa bannayuganda basi babbula n'okubabeeza mu bintu by'ekisiru nga tebamanyi so nkulabula omulundi ogusembayo weesonyiwe Kyagulanyi nga toyagala bizibu obusamize bwo golowooza nti bano tebajja kutegera okuba nti gwosobola okuddayo ewammwe wali n'osamira n'odda ssebo tukumanyi bulungi amasabo geewammwe ge mulina mu lujje wammwe bakusamirira tubamanyi kitaawo n'ennyoko bakusamirira olyoka osiruwaza bannayuganda kubanga gwoddiro tya bayibuli gye wasanga bagiwandiise gwe n'ogikumako omuliro bayibuli kyendera gy'okkiririzamu okuggyako nga gw'olina amasitaani go g'oyitamu okusiruwaza bannayuganda batasobola kutegeera nti omusajja wayokeredde bayibuli ki kye tugenda okuddako kye tuba twagala okukola ki okumanya oyokyezza bayibuli gye wasanga gwe towandiikanga neyo ne gwe n'oyokya bayibuli alina obuzaabuza bannayuganda ekyo kikyamu ngenze mu maaso obuulira abantu bave mu bwenzi balekerawo obwenzi naye gwe mwenzi kungwa akyasinza okubeera kungwa mu bannayuganda bonna naddala abaweereza eri endiga za Katonda obwenzi bukuwerokedde mu biseera ebisinga omungi lwakuba nti abantu tebategeera bwenzi kyengeri gy'obukolamu neffe abanoonyereza ne tutegeera ffe tumanyi engeri gy'okolamu obwenzi wanu gwe kennyini ogenda otambuza obulimma wabo buli wamu toggala zipuyo mu ngeri obwema endala twagala obuulira ekigambo kya Katonda ng'okijja ku mutima gwo nga n'ebikolwa bifaanagana n'ebintu by'okola dhani okubuzaabuza bannayuganda ng'enkya obuulira kino muve ku bwenzi nga gwe akawungezi okwata emmotoka n'ogenda mu loogi ez'ebbeeyi nibo baka ku bakazi kati bali bw'obadde obuulira ekigambo ky'okuva ku bwenzi nga taggwa kulembeza bwenzi bw'osiiba mu bw'okolamu tuba tugenda kukumanya tuti era tugenda abantu bagenda kutambula batya mu nsi eno nga mwabakulembera mu basiruwaza nga tebikolwa bimubaga nti bakola nga temwe mubikola okitegeera kati njala kukubuulira lisiti y'obwenzi bw'oliko olyoka ogitegeera obooza nti abantu bategeera one obadde okyalina mukyalawo ng'okola obwenzi odda ssaawa z'oyagala odda okkuse ng'obwegedde omukyala agezaako okuba nti ayogera naye mugende mu nsonga z'ekikolwa eky'omukwano gwe ng'omusindisa kati kuba toyagala kumanya obadde wazze wakkuse dda obadde ne affairs n'omukyala Judith babiri ekyensi yonna ekimanyi era kyanti kirowoozebwa mbu n'olubuto lwandibanga lulwo era yensonga lwaki n'obufumbo bw'omukyala Judith babiri bwe yali akagendamu bwafa kubanga omusajja oli MP yategeera n'amanya nti obadde weegadanga ne mukazi wo ow'empeta bwe yakola ki bwe yawasa kyofuna nti Judith babiri omusajja yagambye nti buno obufumbo ngenda busazaamu njagala divorce ijja bisobola nga obuseegu buyitiridde gw'omu ku bantu obadde batambuza obwenzi ne Judith babiri gwe wegatta naye si mwenzi mulwadde kati mugatta ebikolwa bibiri oli si mwenzi mulwadde ono tayenda weweeta mpisi kundi kati mwe abantu ababiri oli munnabyabufuzi gweoli munnaddiini tunagatta tutya empisa zino tuzibuulire abantu okitegeera kati ovudde awo ono muwala gw'ogamba nti mukazi wo n'oleka mukyala wo gwe watandika ne mu bwavu n'ojja n'osalawo oyagala ono omukyala nva nnungi Susan naye nga omukyala gw'oliko tomaze kunoonyereza background ye kikyaliko kati njala kutegeeza official background ya mukazi wo golooza nti olina omukazi kumbe olina neekolera jange wava we bajjula n'ogenda webasaaniika obusaaniisi oyo omukyala wogoga nti mukyala wo si mukazi wo omukyala malaaya awedde emirimu waleka amakaago agajjudde omukisa gwa Katonda gwe yakweramu ensimbi n'ogenda ne malaaya oyo omukazi ogenda omufuna goba document alina omwana aweze emyaka 16 omwana w'obulenzi oba document alina omwana aweze emyaka 16 w'obulenzi oyo omukyala
emirimu gye gyakukwata kukuba basajja babanne yazaala omwana omulenzi w'emyaka 16 gw'otamanyi bwe yamugamba yamuzaala musajja amanya sigya gwogera for security reasons za gaayo oyo ne gagaayi si Munnayuganda yajjanga zenga expert najja mu Uganda najja ne family ye naye omukyalo ono nga bweri enkola ye nti omukyalo ono aganza nnyo abasajja abalina ku ssente okuluna amakage omukyalo ono oyo omukyala Susan Nanva Nungi abago tuyita makula still yayingira amakago omukyalo oyo eyajja ne musajja okuva e Bulaaya nga musajja azenga expert nga zokkola emirimu Susan nayingirira amakago oyo omukyala n'atandika okukola obwenzi n'omusajja oyo n'atuuka n'omufunisa olubuto n'azaala omwana omulenzi omukyala nyini mukazi bwalaba tebitudde n'agamba omusajja emirimu tugireke gya Uganda tudde Buleewa tudde waffe tuviire Uganda ekine ekirimu ebinala bakazi omukazi n'akwata bbaawe ne bamutwala ne bagenda kati omukazi gw'olina already ayina omwana naye nga n'omwana yamuzaala musajja mufumbo omulenzi w'emyaka 16 kati ssebo gwe omukazi gw'olina ekisooka malaaya yali malaaya kati bw'amala okuzaala bw'amala okubba ku musajja oyo omusajja mukazi oyo n'amukwata n'amuzza ebweru ne bagenda omukazi wo tosoose kumanya history we gyava omukyalo oyo before nga tanajoyiringa radio yo ba TV yo omukyalo yali akola mu Gagamero mu kibiina ky'ono omusajja gundi Bizimana Bebekulu mu yali akola mbidongo nga bamukala kato kuva ku macha n'olweggulo ebidongo mbimayina ddala bawala babira mbidongo bakala kato from Monday up to Friday bwe yava mbidongo n'alyoka joyininga kasino mu Kampala gye yakolera emirimu gye eyo mu kasino emirimu egiweera y'abawala basinga obungi nabo 8 ku buli 10 emirimu gy'abawala bakola mu kasino mugimanyi sigenda ginnyonnyola so omukyala gw'oliko malaaya yeetunda negoloza mbo ino omukazi walekawo omukazi Katonda gwe yakuwa kuwerewo omukisa ofune ssente n'olyoka odda ng'ozunga n'obuwala buno obujjatabuna buwunya n'enkwambo osimanyi oyagala mukazi erakyusa weetereze kati omuwala oyo amala okuva mu kasino gye yali azannyira emizannyo gye yali azannya basinkana n'abavubuka bano abamusangayo mu kasino eyo basinkana omuvubuka bamuyita Fahadi n'omuvubuka omulala bamuyita Vuchi oyo bakwatagana ne Fahadi nga bakola ki nga batandika okukola business zaabwe ne mukola business basinkana muwala mutabani wa piki mutano wa pastor omugo muwalagana naye ng'agenda asanga abantu bano nga bakwasaganya nga abatwala kuki nga batwala ku Radio Impact wanseri ewasirwadda nga batandika okukola kumbe nabo bakusangayo gy'oli kati gwe bakusanga ewasirwadda ng'okyali lukebe tonnafuna ssente omanyi ebintu bya Katonda bizibu asooka n'akuteeka mu mbeera nga tofuna ssente bw'omala azikuwa bw'amala ozikuwa n'olyoka otandika okukola ki okumera amagego nga bwe watandika omuwala oyo akola ku Impact n'omuvubuka Gucci naye nga weerabidde nti Gucci abadde musajja muno Ola Alongo ng'akalakata mukazi wo from Monday to Friday n'ono omuvubuka waako Fahadi era Gucci yagenda otandika okukola ku radio bumuva eri wansi ewasiradde okujja okutandikawo radio yo Soroti TV nga Gucci yebaka ku mukazi ogwo oyita mukazi wo kati official gwoyanju bagogenda okwanjula bagogenda okusiba empeta Gucci nga yebaka ku mukazi wo from Monday to Friday nakati banza n'okuba bakyekalakata gw'ozamba olina omukazi n'oyo omuvubuka waako Fahadi kati ekyobusiru kye wasinga okukola okumanya musajja gw'oli musiru tolina magezi ate olina okweteza obudde nga bukyali gwe kennyini nga wakamala okufuna obusende ng'omaze okwawukana n'oli omusajja wansi gye mwatandikira ku Impact Radio n'oyagala otandika okukola radio station mwenna njagala mbawo ekifaananyi kino bulungi nnyo buli antunulira no buli lunaku njagala mbategeeze bulungi nnyo mulaba ewali Soroti TV ne wali Soroti Radio awo kumpi ne Mengo Rubiri Secondary eyo ennyumba abamanyi obulungi before ng'oyo omwami tannajjawo yali clinic abagimanyi obulungi eyo ennyumba kubanga mu maaso waliwo ka police station ka police booth ke baateekawo mu maaso awo mu koona naye kati ekizimbe njigaba mu kiseera kya Soroti Media eyo mu kusooka teyali TV teyali radio gaali maka ageetongodde naye nga galimu clinic yali yaani clinic yali mukoddomi wa Bujingo mukoddomi wa Bujingo yali addukanyizaamu clinic ye kubanga ali musajja musawo mutendeke kati Bujingo olw'okuba nti ennyumba yali nnene ng'ate balinamu clinic najja n'asaba obubudamu eri mukoddomi we kubanga ono omwami musawo yebbawo omuwala oli muwala Bujingo omukulu gwe bayita Dorini ye muwala Bujingo omukulu gwe bayita Dorini yebbawo ye mukyala w'oyo omwami yalina nyiri clinic eyo omuli Soroti Media kati omuli Soroti TV kati munne Bujingo ng'ava gy'avudde eri wansi nga bagabana njala kupangisaako wano mumpeeka ekifo ntandika okuddukanyizawo radio yange mukoddomi teyali mubi omukoddomi ng'akkiriza nga bawaako taata we ebisenge ng'atandikamu okukola muki akola mu radio nga mumanyi nti sitaani gwe bayita sitaani w'omuweretedde oba weesembereza ekyavaamu Bujingo ng'atandika okulimirira mukoddomi we nga bagoba omuvubuka mu kizimbe ekyo nga ne clinic bagijjamu nga Bujingo weddiza Soroti TV bw'ati bw'afuna Soroti Media House eyo
era mupangisa si yennyini yo kubanga ne mukoddomi we yasooka okupangisawo nga ayinawo kiriniki kati ye Bujingo olwamuwanga sirwajja okota n'omuwa wajja atandikirawo radio ye muwala we ngakkiriza ne bbaawe Bujingo n'atandika ate okulimirira mukoddomi we era olutalo lwali lubi nnyo to the extent n'omuvubuka baali baagala mujjawo era mujjukira at one time Bujingo wamala okubanga yafuna lwangoozezo nga yingiridde muwala we kubanga mujja kwebuuza lwaki Bujingo abadde ajja zaavuma muwala we nnyo nga muteeka mawulire ne ku mpewo ne ku ddiini nga mbuuliramu ayita mu babegeno nga ayita mu ngero ng'afuma muwala we kino kyatandikira olw'okuba nti omwana ono bwe yali bagenda okuwa taata we part of the sort media house muli bamuteeza akole mu radio ye Bujingo n'abagobesaawo kati Bujingo n'atandika okuwala n'omwana ono olumu yajja ne ku kyaki n'abagamba nti omwana omuwala oyo muzaalo kuse omusajja omukulu omwana gw'ozadde ng'ate omwana yakukyaza bukyaza n'ogamba nti omuzaalo kuse ku kyaki can you imagine omusajja omukulu alina amagezi ogamba otyamba ozaalo kuse omwana gw'ozaala olw'okuba mwafunye lwangoozi nti wayingiridde obufumbo bwe n'obukyankalanya n'ebyenfuna bye wajja opende ku church noga nti nzo mwana wange muzaalo kuse ngoyogera kasasiro mungi ku mwana so waliwe wali koa omwami ono wazze awalanira omwana to the extent yatuuka n'okwagala omutta naye omwana Katonda olw'okuba nti kano tali apaani omwana bwe bulamu bwe bwabaddewo okuba nti kati akyaliwo nti yeewala nnyo kitaawe omwana oyo yavuma omwana from Monday to Friday buli lwakola enjiri amuvuma n'avumirako ne maama we ng'ekimuvumya olw'okuba nti omusajja ono teyamanya mukazi ki gwe yayingiramu kati njagala kugamba omukazi gw'olina Makula Nva Nungi Susan officially malaya she is a walker or a hawker malaya ate simufuyiwa mindi simulogo mulwadde gwe munoonyerezeeko buli ddya lyagenda n'akyankana ntalireka bw'alireka njagala ombulire Bujingo bwe mwali nga mukyalina mukazi wo okutonya oba okufuna ebizibu by'obulwadde tebyatandika jjo byatandika mabega nnyo era omukazi nga muli mirembe bulungi ng'okyamutwala n'omu obujjanjabi mpaka antiru bwafuna guno omuyiri oba omuswaswangule gwa Susan n'oguteeka mu bifuba kyo n'ogamba omukazi wo ffe ntandika okwenda naye n'otandika okufuna ebizibu baakufuuyira emmindi ne bakusiba mu kacupa ka Cutex owa pink kubanga omulalo ono wa Cutex omwero asobola okulabikako ne baakusiba mu kacupa ka Cutex wa pink ne bakusiba bulungi nnyo ne bakunyweza nga tosobola kuvaamu yensonga lwaki watandika okutabuka ne mukazi wo n'otandika omulamu ebituli n'otandika omukola buli kimu ky'oyagala ng'omukyala Makula Susan amaze okuweta bulungi n'akuteeka mu kacupa n'akukkatira n'otandika okwogera mukazi wo ng'omwogera ku mpewo za radio ku TV mu Bayibuli ng'oyita mu ngero ng'omukazi amaze okuluga kubanga mulogo mulungi era ekyo kinoonyerezeeko ebizibu byonna by'ogenda okufuna ne by'ogenda okusanga n'okutuuka okulekawo amakaago n'abaana bo beeta mbuwazaala byonna bya muwala oyo eyakufuuyira emmini nga tomanyi kubanga si mulogo mulwadde ddayo kinoonyerezeeko yeetabeera wantu n'alekawo nga wali mirembe so mukyala Susan olina mukyala malaya ate omulogo kungwe kati before nga tonnagoba mizimu gy'abantu bali mu kyaki oboga nti baliko emizimu sooka ogende otwale mukazi wo malaya omusabire omuzimu gw'abamalaya gumuveemu omusabire omuzimu gw'obulogo gumuveemu omusabire buli kimu kimuveemu n'okufuwa emmindi akuveemu kuba tumanyi nti afuwa emmindi so njagala kukuzzayo katono nkulage nti gwe okukyankala ne mukazi wo it wasn't a coincidence kubanga omukyala abadde mulwadde olalonga muli n'embufumbo butukuvu nga n'abaana mulina bulungi but the moment weebaka n'omukyala ono Susan Makula owatandikira okulaba mukyala wo nti mubi n'otandika okujja soka kiki ekyakupika okutandika okwogera obulwadde bwa mukazi wo ebweru w'ekisenge wabijja mu kisenge n'obijja mu ddiiro n'obijja mu lujja n'obitwala mu public wabijja mu public n'obitwala ku social media ne ku internet ne ku radio. It wasn't a coincidence. It is because bali mazo kukuba omudagala n'okusibira mu kacupa okuteekamu nga bakuwunziza nga tokyalina control. Soko dewe wetegereze before nga tonnamanya nti ogenda kukyawaganda mukazi wo osoko omanye nakyuka nti oba onganze pastor okutandika okukola mukazi wange anzalidde abaana abakulu gwenzize ne nfuna ssente nkitegedde nti oba nezudde ntya. By the way, let me inform you this. Nga gwe kennyini olina okusooka okwebulira nga tonnabulira abantu era toteekeddwa genda ku kituuti kubulira njiri olina okusooka Bujingo weebulira enjiri olyoka ogende ku kituuti obuulire bali kubanga bwabanga mukazi ono Makula yakusiiga eddogo n'ojja mu public n'obuulira abantu ebizibu bya mukazi wo ebiri mu makaago n'okyawa n'abaana bo kati gwe bali abali mu kyaki abaloge abalina ebizibu
abatalina wakusula ogenda bayamba otya tosobola bayamba because already oli muloge kati oliko eddogo lya Susan Makula 1 oliko eddogo lya Aluminati 2 abakuwa erinnya Pentagon oliko emindi ya kitawo n'ennyoko abakusamirira from Rwanda Kigali kati tosobola kubanga oliko swaitwani 3 nobanga osobola okumanaginga life era ebiseera bisinga kyovula nti abantu bakutunuulira ng'oli ku kituuti nga balowooza oli kumbe toliiwo ebikwengeji nga bingi so before nga tonadda ku kituuti kubuulira abantu sooka ogende wejjako sitaani gw'olina sitaani asooka ye Mindi Susan Makula gye yakufuuyira okyawe mukazi wo ekyokusatu Emindi kitawo zaafuwa okukuumira embuzi zinnauganda ezirina ebizibu okujja mu kyakyo nga tezivaawo enkuba ne bwetonya zibeerawo omusana ne bwegwaka zibeerawo wakasondera kyaki emyaka egisukka mu myaka emiyitirivu kyaki tebazimbako wadde ettaffaali n'erimu sente zonna ziri ku akawunti so sooka omale okugazaringa information about you sooka ofuuke essenga wa mutima gwo weebuulirire natandika ntya okwawukana ne mukazi wange kyajja kitya then okwokola ebirala okitegedde sooka omale okwebuuza kyajja kityanza okwawukana ne mukazi wange ndyoke ntuuke embindo byonna ebintu ebintuuseeko kubanga ebintu bingi bigenda mu maaso naye nga tobimanyi okitegedde sooka okole ku nsonga ezikwatako ebyobufuzi byesunya kuba mu bayibuli bya Kayisaali bya Katonda bya Katonda sigaze bya Katonda va ku bya Kayisaali ebya Kayisaali ffe tubisobola Kyagulanyi yasobola ebya Kayisaali so si ggwe kubanga olina bingi nnyo ebyokwekolako ng'omuntu oyo okwataakinga omuntu okitegedde bulungi ekirala trick eriwo abantu mwenna bali mu kyaki ya Bugingo mugende mubanje ssente zammwe reason being ssente ze musonda eza kyaki Bugingo kale ntasobola kuzimba kyaki eyo for one reason Bugingo akimanyi bulungi ekimuwagiza President Museveni nti amubeezezza olw'okuba nti bamanyi obufere bwakola from A up to Z naye ssente zalina ku account tasobola zijja okuzizimba mu kyaki olw'ensonga manyi nti singa President Museveni government yeevaako ssente adduka nazo n'addayo ewaabwe Rwanda kwagenda otandikiranga capital ekyo nkibabiddeko bwe kinaaba kituusewo temuganda omusajja teyatugamba naye kino nkibabiddeko kubanga information yange njijja wantu nga wekusifu temusuubira nti bagenda bazimbira church essaawa zino nga bagipulaninga kuba ssente zo weeziri naye ssente tasobola zizimba mu church nga tuli mu kasandali k'ebyobufuzi kana kuba amanyi nti kyaliiwe Museveni essaawa yonna gavumenti yeevaako ssente zizagenda okukwata nga capital kwaba atandikira nga azzeyo ewaabwe Rwanda kuba bwenva ku social media kuno ngenda postinga amaka ga kitaawe n'essabo mu basamirira kitaawe mwasamirira mugajjako akasa nti bona basajja babbi mukitegedde bulungi mujjako akasa nti bano abasajja babbi ssente azirina mpitirivu naye tasobola kuzimba kyaki kati Canada kuba manyi wagizimbira gavumenti n'ekyuka kaba kamuweddeko so ayina ku containinga ssente zino zisigaza mu bungi bwazo nazisigaza ku account nti gavumenti bwe beekyuse ne bwadduka ajja genda akole ki atuukeyo ssente azitandisemu capital naye tasobola kubazimbira church mubanje ssente zammwe ng'obudde bukyali bwe mugaana okubanja ssente zammwe temugaa nti saabagamba era n'ekirala mugende mubuuze ettaka eryo ssente entuufu ze baaligula yabagamba nti yaligulwa obukadde n'obukadde bwa $. Mugende mubuuze ssente ze yazigula era mugende mubuuze empapula z'ettaka eryo ziri mu mannya gaani amatuufu before nga temunnaba mumusonze ssente imagine ssente mwazisondanga mu $. Ng'oyagala kuwaayo katugende oyagala kuwaayo miliyoni ya Uganda gwe noonoonya ssente eziwera $300,000 muza Uganda nogenda nogula $, naawe nojja noziwaayo ng'atalina bwongo 1 gw'omuntu waki teweebuuza omusajja gwempa ssente zange akeera kugaggawala akeera kukola investments naye nze sina kyenkyukako so kukibuuzeemu ekyo bwomala okyebuuza weebuuze nti nganze asonze ssente taffaali kiri enina ku kyaki eno singa kyaki eba ewedde ebyo bosooka kwebuuza mpayo ssente zange naye nziwa ku ki ndi shareholder ndi ki you need to invest where you get profit you can't invest where you can't get profits so people stop fooling yourselves you need to put your money where you're going to gain profit this tendency of giving out money to those pastors so-called pastors at the end of the day they own those churches they own those properties because they don't belong to you so mwamukolera radio stations sente zonna zivaamu zize ng'omuntu
mwamukolera TV sente zonna zivamu zizenga omuntu mumugulidde ettaka lya million plus eza dola ezo ebyapa biri mumanya genga omuntu njagala babuuza bwe yali agula ettaka eryo yayita abantu bameka mu chacha bagenda bafuka ba signatories if I'm ask bwe yali agula ettaka eryo yayita abantu bameka abaliwo nga ba signatories ko olunaku lwagula ettaka eryo nalisasula $1 million plus mwaliwo bameka soka webuuze era mwebuuze papulazi amanya biri mu manya gani mugende mwebuuze TV stations TV ne radio zalina before nga tena foka TV ani yali nenyini nyumba eyo enyumba yali ya mukoddomiwe nga yagipangisa muri mu clinic najja nasaba kaka space atekewo radio namala ne yefulira muwalawe namugobamu ne mukoddomu n'abagobamu ne dize ekizimbe kati yakipangisa okwe kwava obuzibu okwawukana ne muwalawe no bagata kyamwagala n'agala no mutta kati musajja gomudiringa naye okitegera mulina okuzuuka kaba ngo budde bukyali musabira musana musabira mu tenti mweche mutamaiti abasajja babawonga oyo musajja bawonga mwenna mu baluminati n'abawonga mu mpewo zeewabwe ezeewabwe ezebiteega kitaawe gwe mulimu gwakola nabagamba basumba bangi nnyo mu Kampala bayina ebigwa bye baje bagenda ne basamira naye tasamira mu Uganda asamire waabwe Rwanda ebifaananyi ngenda biteekayo ku social media kati asamirira waabwe Rwanda kubanga kitaawe ye musamizi omukulu oba ye mukongozi omukulu kati bakongojera guno omuzimu oguli eno ne gukola mwene mbeera agwewuunye nze church newe mbange ni meters 10 bwe mbasifunye time sobola kuloka genda wewuunye lwaki buli kaseera muba muyagayaga ogenda mu machacha ago kubanga muli possessed by the spirits ze mutamanyi eziba forcing okugenda every day buli every day after njagala bagamba kati kino mbate mukimanyi ekituuti kwe muyimuka ne mugenda ne muzinira amazina kyasaddakibwamu abantu bataano emitwe giri wansi obagiwongerawo ekyo mbate mukimanyi ezempaji eziri kwekyo ekituuti musami kibazanyirako kimuzinirako amazina kyabulirako enjiri kyatwala emitwe gy'abantu egi wenjiri gyonna bagiwongerera wansi kati gattako luminati gattako okusaddaka gattako emmindi gattako naye ng'omuntu omukazi yamuloga kati kikyemulira mulina pasita kyono yensonga lwaki gwe sooka weebuuze jjajjaawo eyasooka jjajjaawo wookubiri bwalina eddiini ezaaliwo but they were not possessed like you. Ask yourself that why am I so possessed in such a manner that even if I spend a day without going to Smith Pentagon Church nina kyenfiirwa sooka weebuuze amadiini amala gakulaga nti gasaba lwamu gwa Sande lwokka essaawa zisigadde osobola ozisabira mu buliri bw'oba mu ddiiro lyo nobeera well off but you every time mubeera n'ekyo ekibagamba genda osabe genda osabe genda osabe genda osabe genda osabe ng'ekintu kiku bali abasajja babasingayo mizimu gyabwe ne gibanga mwegiri gibafuula nkasunda baasi oba kasanye kaba kasunda baasi yensonga lwaki bano abasajja babafuula investment one mmwe kati abalokole abasabira mu kyasi z'abalokole muli bintu byabwe bya bugagga olw'ensonga nti gavumenti ya Uganda abantu abagiwa omusolo banna Uganda kati n'abalokole mwenna muli byanfuna eri abasumba bano kuba mubate muliwo tebasobola kufuna mumpulira bulungi bwe mbate muliwo tebasobola kufuna yensonga lwaki musaba okuva ku Monday up to Monday during that time midday evening midnight olunaku asobola okubeeramu ne misa asatu ne buli misa ekitone nnyo asobola gisola za millioni ziwere 2 kati bala millioni 2 per day times 7 those are 7 days a week those are 4 weeks a month then you got 12 month a year sente mekaza abakunganyiza bwe mbate muliwo kiba kitegeeza tebagenda kukola era twagala gavumenti ya Uganda ekyusa amateeka agafuga church z'abalokole baddeyo ku normal knowns of all ordinary churches in Uganda they are supposed to attend churches on Sunday only zine byokusaba on daily basis mu bijjeewo kubanga bizza Uganda emabega bizingamye byenkulaakulana bizingamye enfuna y'abantu bikyusa abantu n'okubasiruwaza n'okubafuula ebitagasa luli mwali nga tuli musime musi corruption walk abasajja batambula ngulabira omuntu ali out of his or her minds ebintu byasaba tabitegeera kuga abantu bano baba wonga mizimu omuntu notuko okuvanga ova mu lulimi lwotegeera goza lwaki Bible eri mu luzungu ne batuyamba kale bagiza mu Luganda njagala ombulireyo Bible gye bawandiika ng'erimu olwo lulimi
olo sabala baba njagala ojimbulira Bible jinde tolojintere wano ngirimu olulimi nze nja kulokoka enja njagala ondetere Bible ngemu olulimi lubalabadaba papa nga Bible bebagiwandika bigambe birimu nja kugenda ku machando koke nja genda echando koke njagenda enchando koke naye yo system je musiwa Zamba na Uganda mudira abantu bafudda basiru muloko abantu bategera bulungi ne mu bafudda basiru Oshitegera so bine bintu ino kubera munga twetegeeza nti gundi kino wokoma wano wokoma kati ngenze maaso kubwenzi bombade na list general bido kuongerako kubago ogamba abantu bave ku bwenzi mu kyacho ne gwe nkubulida abantu bwakendako wayenda ku Judith babiri oyende so kusuze ne makulu yo mukazi okati golina then oyina no muwala badde ne David oyina omuwala okumanya obwenzi buli ku ddala nnyo oyenda ku makula mukazi wa still omwenda ko mu nju yemu enju mu nju yefisha je wasiza mukazi wo no waleta mo muwala gobaita Precious wamuleta n'omulaga mukazi wo nti Precious ona ayina ebizibu twagala tumuyambire wane waka noleta Precious munju Precious nombeeza munju omukazi nakiriza bulungi ng'omukazi omulwe na ddiini akkiriza nsebo w'ekitiibwa obudde bwaziba nga ozuuka mbuli ova mbuli bw'ekitiibwa oba buli bwa mukyalawo n'oba nga agenza okufuna players ezizo wayingira mu kisenge kya Precious ekyavamu n'ofunisa Precious olubuto Precious n'omuzalamu n'omwana Precious wamuzalamu n'omwana naye ng'omwana amuzalira mu maka g'oyo mukyala gennyini officially omwana wuuyo wadde sobola bita ku social media omwana wuuyo oyo mwana amuzala muwala gwe waleta mu nyumba y'omukyala oli wamuzalamu oyo muwala gwe waleta Precious kati gwe obwenzi bwo nga tonnabulira abantu ku kituuti nti abantu balekeraawo obwenzi soka weenenye obwenzi I'm very sorry okulaga ekifaananyi ky'omwana oyo kuba nkimanye tekikirizibwa naye mbadde nina okulaga abantu obukakafu okitegeera nti omwami ono agenda okubuulira abantu ebigambo ku church nga ye alina ebizibu bye ng'omuntu asooka bimaliremu kati gwe obuulira abantu bave ku bwenzi gwe mwenzi sergeant obuulira abantu ku ebintu babule tebikwatagana kati gwe bwagamba nti no toli mwenzi oba obuulira abantu obwenzi babuveeko nga gwe mwenzi kulutu odira otondoleta omukazi mu nju ya mukazi wo w'okubiri notandika omwebakako ng'omukazi tamanyi notuka omufunisa otuno omuzalamu n'omwana okitegeera omuwala ono yali muwala musiraamu erinnya lyongendirese ne gwe kennyini mwakyusa omwana ne mubatiza omwana ne mukyusa okuva mu busiraamu muzamma ne mutuma erinnya Precious naye n'omuzaalira mu nju n'omufunisiza olubuto mu nju mu maka ga mukazi wo mwennyini munda n'omuzalamu omwana ekifaananyi kankize kuba nze sikya kiikyo oyo mwana amuzala mwana bamuyita Precious naye ng'omuzalira mu maka ga mukazi gwe wamuzalira mu maka ga mukazi wo bwazuukanga ekiro ogenda okusaba night prayers ng'ovudde mu buliri mu nnyumba yo wasibiranga mu kisenge ky'oyo omuwala n'omuzalamu omwana ngenze maaso bombala okukyankana ne bakyali bo bonna basumba ng'otandise obbazala okulaga nti gwe oyina amaanyi n'otandika okulaga ne bapasita mu betumanyi nti bazibu nnyo tekinikale bazibu nnyo nakirole bazibu nnyo n'otandika okudiringa nabo mu ngeri esoboka osobole okuba nga odda kulayini kubanga ebintu eva ebadde biza bwe kutambulako bubi nga towulira kyewakola gwe kennyini n'otandika okulaga n'omusumba Kayiwa olw'okuba nti wamanya ebitabo byo tebiwera nga Kayiwa ali atandisawo yunivasite y'ekiyaye wali ku kyaki ye era n'ogenda Kayiwa n'akwadi meeting n'ofuuka omuyizi we kati njagala kuwa history wa diguli gye wafuna simanyi wa diploma gye wafuna njagala mbisomera abantu wano babitege ne diguli yo gy'olina ya kiyaye kuba temanyikiddwa ngenze mu maaso kati ngenda kudda ku biyigiriza ebwo omusajja Kayiwa gw'ozannyisa oba gw'oyagala oga nti gw'ofuula mu kanogo currently kanjala kubulya history we nkubule n'ebintu ngeri gye mujja mukolemu ebintu byomwe ne Kayiwa ngenda kwogera ensonga zigenda kubeera mukaaga ze ngenda okwogera mugenda zisoma mu Luzungu then nga nziza mu Luganda 1
Kaiwa was the first one to be rejected by the National Fellowship of the Born Again Churches for the finding evidence of people's clues and big wooden crosses that were worshipped. Wadabakugamba nti omusajja Kaiwa gweteekako nti ye handula mu church oba mu nzikirizayo y'omu eyasooka okugaanibwa abasumba bonna abasinga obungi mu Uganda nga baamala okkizuula nti enzikiriza ye tekwatagana na yaabwe oluvannyuma nti baafuna obukakafu obulaga nti Kaiwa ono bamusanga ng'alina ebibumbe ebibajjibwa mu mbaawo byasinza n'obuwanga bw'abantu bwe yali asinza kati oyo Kaiwa handolaawo kati gw'ogenda kukola ki kubanga oli gw'omukwatira ensawo ngenze maaso. This led to the disappearance of the congregations and the this led to the disappearance of the congregation and bankruptcy. Nti omwami ono okuva bali abasumba bali bazuula nti musamize akiriza nnyo mizimu n'emisambwa kino kyamuviirako kuba nti endiga ezisinga obungi zaamuddukako mu kyaki ye Kaiwa era nekimuleetera obwavu bwatalabangako n'okutuuka okukola ki n'okutuuka okuba nti yayavuwala okuba nti kata kyalina ssente kati yoyo omwami g'odiringa naye ezo bbiri ngenze maaso. With the evidence, Kaiwa Samion is behind the most of Bujingo's drama. N'obujulizi obuliwo kitulaga nti Kaiwa obukodyo bwonna bw'okola okutegeka ebyamagero okwogera ebitakwataga n'okubuzaabuza abantu byonna omusajja akubalira ebintu bino ye Musumba Simeon Kaiwa owa Namirembe Christian Fellowship oba bwetyo bagiyita nzooza bwe nali njiwuliddeko bwetyo. So obubaka bwonna obw'ekiyayo muwa nti muwa obujulizi obuzannyo bwonna bw'ozannya bonna Kaiwa yatendeko obukodyo buno kubanga kati ye handolawo ye master planner wo ngenze maaso. The academic papers were paid for. Kati academic papers zino zolina sebo zotugamba wasomera mu university ya Kaiwa gekennyini wagenda n'osaba Kaiwa ku admitting mu university ye naye ng'okimanyi bulungi nti university ya Kaiwa teyina weemanyikiddwa mu National Higher Education wonna n'empapula zino baakukolera nkolere kuzituuka ozifuna kubanga Kaiwa ya bintu byonna bipanga bupanzi okutuuka ofune ki ofune diploma ne gy'ofuna ngenzi ate nga byonna bisasulira sente empya n'enkadde. What batugamba nti he didn't attend any class but awarded for the financial and ceremony. What bakuga nti gwafuna diploma joga nti ogirina naye mu kufuna diploma nto watula mu kirasi wadde n'olunaku ndolo toyina olunaku lwalinnya ku university ya Kaiwa wasoma wadde n'essaawa neegi toyina kye wasoma naye wafuna diploma ne bakulaga nti bakutikkidde n'oyo malala yawe yaliwo ku olunaku naye wafuna ki wafuna diploma naye ng'ogifunye wa Kaiwa oli kyaliwo omuyaayi munno ngenze much. Such lectures and wages facilitated the accommodation and well-being of the foreigner. Fake lectures stayed in Uganda. Bakugambye nti lane diguli eno kugifuna ne lectures wagamba nti ziwatendinganga Kaiwa yazipanga n'aleeta abasajja abazungu okuva mu nsi ez'Ebulaaya oba bajja mu institute za Mukapa n'abafula ba lectures mu university ye okuba nti babafuula nti balectures abatuufu okuba nti bakuwanga ebyokukola naye nga n'abannyine bakuwanga ebyokukola bonna byali baffere era y'ensonga lwaki ne balectures abakusomesanga nabo bonnyini baffere kati wobanga n'ebyenjigiriza byo nabo byakiyaye bya bufere then tuba tuli ku ki Haji Bujingo Pastor Bujingo weewumuzeeko va kubyo va ebya Kaisari birekere Kaisari n'ebya Katonda birekere ki birekete Katonda ebya Kaisari byani birekere Kaisari n'ebya Katonda birekere Katonda amazina g'enkima galekemu enkima zokka mwe mugende mu mazina gammwe ag'abanyampi kubanga abanyampi balina amazina agaabwe gorede okimanyi ekigere kimu kiri wammwe ekigere kimu ki Uganda naye ekigere kimu mu Uganda kirina sente z'abantu mpitirivu ekigere kimu ekiri mu Uganda kisirwaziza Abannayuganda bayitirivu kinaatuuka ttyo bajjayo okubazza engulu ng'ate gwe kennyini okimente abantu wabasirwaza ng'obaze obbaloga ng'okozesa kitaawo n'ennyoko
ne scheme ya boda boda amafuta go abo boda boda service olunaku lubaterawo kusaba eyo scheme ya President Museveni mu State House bebakuwa scheme eyo ogezeko kakanya kutumulya aba boda boda mu Kampala ng'obayita okubasabira n'okuba amafuta gaabwerere nga voucher amafuta baganyira aba boda boda State House sente yezisasula gwe n'ekyo tukimanyi. Nakyo tukimanyi nti ena service gyateke ya baba boda boda okuba nti mukendeza ku muwendo gwa boda boda okuba nti bakkiriza muki mu bantu b'opposition mu Kampala petrol station kuba banywa mafuta voucher boyisasula on weekly basis sente ziva mu State House. Gwe pastor agamba nti Katonda mu Uganda muli mu Uganda eri safe pastor n'obanga okunywa maje ga SFC agali mu ngoye za bulijjo ez'abalina emigemera wala church gibakuuma n'emigemera wala church ekumiwa kintu kimu enzikiriza n'endowooza n'omwoyo gwa Katonda period. Church yona je musange kumwa SFC na maje that's not a church, that is a business or a factory. That is a business or a factory. So haje bujingo pastor sime bujingo sime bakoze batya please wumuzengala biyo era kimanye nti omukazi goli ne goga nti waleka mukazi wo Katonda gwe yakukwasa ng'otandika Uganda ng'otandika okufuna ebyobugagga n'okubuulira abantu enjiri kimanye nti omukazi gwoyina malaya nakati saazi nayinza okubanga vuki akyakala kata mukazi wo kuba agezaako lumu wasangako vuki mu bimu ku bisenge bya radio station ne TV yo ng'aliisa mukazi wo keeke we wava entabukana n'ogoba vuki waba kyali ku radio ayinza okuba yes bw'aba takyaliko wamugoba kubanga wamusanga ready handed ng'aliisa mukazi wo keeke kati mukazi wo gw'oli naye nkugamba ekintu kimu ekisooka bw'abanga mukyala wo Katonda gw'asinza mulamu oyinja kuddayo weefukamire mukazi wo mwetondere mukazi wo Katonda gw'asinza mulamu ngera Katonda gyali mutuufu ojja kuddayo weetondere mukazi wo officially kuba mukazi gw'oliko ekisooka wagezaako mukalakata afuna olubuto kyagaana goloza lwaki talufunanga ne mugezaako okugenda mu basawo aba buli kika omukyala bamukuba enkwaso zaafuna olubuto embuto zakavaamwezi ng'embuto tezikwata goza Katonda musinu nyo Katonda alina kyakuwonya nti va ku kikazi ekyo kubanga kigenda kuleetera obuzibu ne towulira mpulukutu za misota zigenda n'omuggo ojja kumala kugwa kigo olyoka otegere nti abantu kibanga bwe kibadde kituufu nze nkuwa ekisembayo nga ngenda okumala vidiyo kuba ndokola vidiyo kubi ekisooka ddayo wa mukazi wo omwetondere ojja kulaba kimu kigenda bulungi. Ekyokubiri bw'oba oyagala kugwa ekigovu omwange sigala ne makula weebuuze Katonda gw'osinza ebbanga lyewaakagalira makula waaki temuzaala weebuuze ku basawo abakugu bakamutala mukuba amazzi g'ekisajja agagaafuna embuto 3 nga ziva mwebuuze lwaki gwe tewabuuza lwaki teweebuuza lwaki Katonda talyanguzi gwe Katonda gw'osinza mulala nnyo si ono waffe gwe tusinza kubanga wasooka n'oyokya ekitabo kya Katonda kiba kitegeeza nti sitaani yakugamba yokya ekitabo bali abakkiriza bakkiririzeemu nti gw'otegeera nnyo okusinga abapasito abasumba balala bonna mu Uganda era bakuvumira lwaki wayokya ekitabo naye ate ekitabo kye kimu ky'oyimiramu n'obuulira enjiri ya Katonda kati Katonda akulimirira Katonda ali kasozi namirembe bw'ati akulaba ne Liisa alikanudde aga katube n'embuzi ebuzaabuza Katonda ajja kukuba bbala mu kapale kaako n'obumotoka bw'ovuga ne radio station zonna zikwata omuliro ekyo kikubuulira oyina okuddayo weetondere mukazi wo bw'oba oyagala okufuna emirembe kubanga oyo omukazi malayo tagenda kufuna lubuto ekyo Katonda yakigaana wamutwala ku basawo abazungu bakugyamu amazzi bagakuba omukyala embuto ezi nga ziva mugwe kennyini wamukalakatanga from Monday to Friday akyagaanye ofuna olubuto. What a coincidence. So you should wake up. Ekirala the moment lwojja ku kitutu n'obuulirira abantu bozza okubuulira eddiini n'ebigambo by'amakulu Katonda akuwa omukisa okusinziira ewwo gy'ovudde gy'ensonga lwaki baga nti obulombolombo empisa n'ennono n'emikisa gy'olina olina gifuna ng'ova mu famire yo bw'ova ewaka ng'oli bulungi mukwano ng'oli mirembere mukazi wo ebisima bikkulembera gye tuyita emikisa
bw'obanga abaana bali mu good terms and you ng'abaana no bakusabira kiba kitegeeza okulembeddwa emikisa mukazi wamuvuma n'omujolonga n'omugamba atonya naye ng'ate okutonya yali akulina ng'era okugumidde oline mukazi ensi tekimanyi bw'wafuna makula omukazi omufere omukazi omufuyi w'emmindi omulogo kafulu akwana abasajja b'abanne balaba nti balina ssente n'akufuuyira omumindi n'akuloga n'okyuka nojja publicly n'ogamba nti mukazi wange atonya teweebuuza lwaki njogera ebintu bino kozesa merongudo bulogata weebuuze ntandika otya okujja publicly ntandika okwasanguza ebyama bya mukazi wange by'omu kisingi lwaki oliko eddogo wandibadde osooka neweebuuza lwaki njogera ebigambo bino ku mukazi wange gwe nakeera enkya n'empasa sooka weebuuza eddogo kiri banfuuyira so togenda kufuna mirembe engeri gy'ovamu mukazi wo togenda kufuna mirembe ng'okyavuma abaana abakuva mu ndaayo mu ntumbwe zo abaana mubalaba ng'ekyo kitali kyakusaaga mu nsi muno naye n'omwana temuga nti abazadde mukulima n'abaana bakulima bugingo njagala kutegeeza official badde kime guli munnaddiini nze siri munnaddiini ndi mukkiriza kuba nzikiriza mu Katonda naye n'omwana gw'ofukamidde n'omufunisa olubuto omukazi n'amuzaala n'ogeza n'omuyisa bubi wallahi abaana bakulima era ebikoli mu butamala ebbisa birala kuweetolereza nkubuulira n'abaana bakulima era bakulimira mukazi wa takula bubi kuba Katonda yamuteekawo abeere nawo okutuusa wali tolina adde n'ekikumi omukyala n'akubeererawo n'omwana gwe mwasooka okuzaala eyafa mwamuziika ku bijja bya mwana wa mukazi ku bukojja bwa mwana we era omukazi n'akugumiikiriza n'atuuka ku eryo essalu nange era gwe teweekyusa lwaki omukazi wange gwe ntuuse n'ebintu bino lwaki nzirukanja bamalaya bano kasita ojooga abaana bo abaana bajja kukulimira n'ojooga mukazi wo abaana bagenda kukulimira so please wake up va mu mazina g'enkima mubbe bantu bammwe ebyobufuzi mbiveeko ate tukuwadde by June next year bw'oba tonnasima musingi gwa church sente z'abantu zibaddize bw'oba tonnasima musingi gwa church sente z'abantu zibaddize kubanga okugula okumu kuli wammwe okula kuli mu Uganda naye ne ssente oganya okuzimba church kubanga okimanyi President Museveni agenda kuvaako toyina bufere bumugenda kudda mu bbokolera yensonga lwaki tunazimba church so people demand your money before it's too late banaye mbadde ngenda kukola video ey'okubiri so ndowooza kansoke nyimirize video eno nkume mu video ey'okubiri oyo mumaze muwulire nga zzemu okwogera ku Kyagulanyi Bobi Wine oba okwogera ku muntu wa People Power yenna oba okukola ekintu kyonna ngenda kuddamu kuba video ne beesemba leka neno gye ndabanga lasiti kuikunze eno gye ndabanga lasiti kunze ne bw'onoddamu n'omanyira Kyagulanyi sentamu nja kujja nkwambulemu blouse n'akaleega no video njikomezaawo nkoma mu video ey'okubiri